kufuda fisho ya gwenoze wa okusinkana gw'oyagala ddala kubanga kuzula kyabugagga kyowanoonye dda nga kyawula abaffe y'ensonga lwaki omukolo bwe gutuuka ogw'okujaguza love essanyu lirina kuba eri mu bire wano ku Spark TV mu program Kifuse Official nga tukuweereza emikolo egy'enjawulo omuli embaga okuhinjira okwanjula abange nika okukyala Oh my God, emikolo mingi ddala olunaku luba lwa Sunday sawa 10 ate nno neddibwamu olunaku olwokutaano sawa 5 ez'okumakya nange mama vaibu Jenny Nabanja tosubwa tuli muntu amu ekyama kyaffe